kwanirizanya munafe olwa lero lwa sande na kuzo mwezi bili omwezi gwa munano mwaka 2015 kukulisa yo program omuntu wabantu kwaniriza mukadde ya kagatali ko mfufunze kutesa jo juri ya mzoga kusomera olwa lero webale jo tusiza kengalo no kwe kumira ko bokede tv wona wo sinzira kati no katulabe bikulu ebigalimu ate tudde na gombo jivu. Abatuze befulidde omukazi awemula ne bamugoba ku kyalo bana abawagira nange mweta midolo wa kuyingiza abasajja mu nju yaffe. Kawatuze ne basala wonti mukazi wakoze eki? Bamukoye ku kitundu. Musale ko muguwa. Ogutwala wa. Avubuka bafuutudde munnaabwe abbye omuguwa gw'omusajja yeetuze ne bamukuba. Abafumba bakwatiddwa olw'okusiba omwana waabwe ku njegere babuulidde poliisi ekimubasibisa atayayanga embwa yawunya mu bigere. Omulabizi wa North Ankole omujja atuuziddwa Pulezidenti Museveni n'akubiriza bannaddiini mwongere okuwunyisa enjiri ku kabi ku siriimu. Kwaniza nyo munafe gwe yakatwegatako katino agatali ko mfufumbo jivu tugenda gatandikira wanonga agalero tugatanisa nabatuza banabido mukazi mu maso ne bamufumula mu kitundu nga bamulumiriza okubawemula n'okwefungula engoye awali n'abaana. Omukazi ono abadde ne bbala ng'olumutisa ebiye omulina ekibbo ky'emmindi zaako monta ne bakuma ekyoto mu luggya n'okwegabula omwenge nga bamwekulisa. Omusasi waffe kabituwe mu bujjuvu. Gatali ko mfufuga nduga sangiriza ku kyalo bukula mu gombole bukula mu bizi kalungo mukazi Suzan nabo mu lukali kali guli musulire ku magwa abatuze mu kali demu wadinga kizizo kwezo bana bo ngataka kusegu kawo kyoka bino mulimi ndi mfumula ku kyalo bamoze siru kwaga kwataganye n'abatuze goba na boma alombozi embisa ku nganzi wonza atamanyira bo n'okumusama kanamukiriza atundiremu omwenge nengezaako nganzi omuntu amwagala mulwanirire ku ntalo z'ekyalo ntalo n'enzirwana nembeera nga nzirwana n'enzirwana n'enzirwana wazi omusango nengwa ekiikamu wazi kino n'ekyekiikamu kwajjukira abantu baba bamanyi ku kitundu lukwaga agambye nti nabo mibala yolwafu netutumo najjo embisa ezimbaligo namwerira maaso nga tamuwadde katibwa konna nga nanyini maka wafuna abasajja awoza simalaako abafunina wange tosobola tomanyira tokola kyanvumavumi kwagala kwettiŋŋana tawatuze ne basala wonti mukazi wakoze eki? Bamukoye ku kitundu. Ku batuze bonna abakuŋŋanya empawawolereza nabooma gwe basinga okumanyakirira Susan nti avuma muli kiramo buli kirime n'abaana abato waliwo omuntu omukulu wuuno ono saalongo ono yamwebula n'amugamba yanjagaza omwana wange nanjagaza ne maama wange era nemuwabira ku poliisi y'emukoko. Bongeddeko nti bwe kitamalira ng'engoye azitikula waggulu olwebibuga n'abanikira ng'abaana tabakwatiddwamu nsonyi naye tukunamira kunamira dda olaba yefungulira basirikale n'agenda ali ku kukomera ne yeebikkulira omusirikale wa prison kale nno kizibu nnyo okumujja mu omuze ogwo oguvuma abantu lukwaga gasekondi ekyokumwendira amaaso bwe kyamusukkako n'asalawo amaka g'esenyolo Suzan essungu nalimalya ku batuuze ndibamuwa amagezi amugobe mu nnyumba kusinziira ku byabadde nkola kubadde nga kwagala kumpamba nensala nenzaala amagezi g'omuzaali bonna ninga makantandika okukugulubya mpaka ng'okukyayisiza wamuwubeera agambye nti amulina mwana naye mu nju ye mwakwanira abasajja buli gwayagadde okutuusa lwakagane n'abatuuze kuba abadde yamulemerera olumaliza okufulumya ebintu byonna eby'omu nju okuli omwenge n'ebyawongo bye batumye mu lugya besuzeemu sente 520 ze bapangisiza mu emmotoka gye babitiseeko abamu badde bagaa ntusaaga mwanyi nanga nkumye ebintu byo bidde waka waabwe addemu yeesooti ng'amanyi ekizibu kyali kyalina ku mutwe nabuma abadde yebalabala nga tayagala kamera zimukwate alwanyisiza abatuuze nga tayagala bamutike ku mmotoka n'addukira mu bitooke ng'alowooza basaaga wabula emmotoka bw'esimbudde ng'eyerekera olekawo ku butenga mukoma nsimbi eri basadde be bajja bitutte olususa n'avumbukayo ng'abanja amabaati ge ebbaafu lyo liri n'okwata
Mikwano jiba mkumye kupata kwa lafujo Yaba data niseko Abo tutila sikadeba jaka nyono kunyo mwenge Okupa kujidwa lukwa kungaba sima Okumukwa atiza kumukufumo no mkazo no Tadewe komiruli kumuganda tunywa Echalo chechalo chimu wangu Tumupaki dene moto kabatu osonze sente ne uo chema Senabu ya baga laina Ya kusaki degree nukula ukede TV Mugatali kumfufa mala hebyo nga tubitade kubali wabadeo akasatiro mbitundu hebye kanyenya abavubuka wabiyo omuguwa omusajja gwe yakozesezza okwetuga ono bamukubye emisinde kyokka ng'omuguwa yagwadde dda omuntu omulala bamukubye kyenkana okumwabya feesi nga mpaawo we bagujja Abatuuze b'e Kanyenya isangibwa mu ggombolola kayo bakeredde mu kiyungiro lwa mutuuze munnaabwe mu Kanyenya Junior Bosco okwetugira ku muti. Abalala bagambye nti alina we yabaddeko olunaku olweggulo ng'ali mu kunywamu. Yetuula n'amaliza n'abategeeza nga balina ebizibu ebingi nnyo nga olwo n'abamunoonya kyokka tebabulidde abamulondoola. Abatuuze n'abenganda basubye ebintu ebiri mu nnyumba byabadde akozesa nga bikasuka we yeetugidde. Balesi enkoko ey'okusala nga bagamba nti Bukenya alina okulibwa ku bulomulo Mbogo bibisirani yalese maka. Ake mboko. Soke mboko nga bolamiza bulichibu chwa inage nacho. Omojo wala mpio mtila mkwaso mungo. Na akubo mlambo chibu kusatu wakati mundulo. Itolo malizi na kusala yo. Gubadega kogo wansi. Nezili tabata mifa wade wa gamanda wade munawe. Nebatanika na wukubo mlambo chibuko. Nga wa gamanda wa swaziza nyo. Kyokka wakati mukubo mulamu emiga avubuka bambudde omulamu mugwa kweyakozesezza okwetuga ne babalawo nagwo era abatuuze tukitegedde nti omugwa gubiddwa ne batandika okubasimbako Omba msizize msinda mkwata Ile ulubadoku mkwata Ipata niku kubesa mbagere Nebi konde Noku mwaza nga mlagira Ako miyombo mkwa Tipa msanzi no mkwa guno Nga abadi ya kwa dida mwene kuyasi na ye Chukwa yuna chipa malidi batuze Okongiro kumukuba Tewali wa mkwa guliwa Ya tena mwana amekuwa ndio nyabia mfuna afuni hawa tumekutuma magoba hata hawa kaka tunanyaza kodi buluga vile bwanga tugende kino tichibalida abantu zine bengiro kuyiga bavubuka bala abenyingine mukubwa omuguwa okana tugende tume mutukana okana tamla ndamla okana chikati Weto vide mchifo chino nga bingana zo mgenzi bate katika kutuwa lumulambo kanoni gombo kuzikibwa Obedi tutale ya kusaki degree ino kuruwa bukende TV Ate ya maso gamiuse haba fumbo iba kwa atidua kuchio kusipo mwana wabwe kunjegire Gaba mvumu logo kutayaya Umwana alumiriza bazadde bengayo basu sizo kumutulugunya Nga tachi asoma ulo kumume ibisale biesu mirubandu batuze Mwichisenyi zone Ewa iso msasu wafina ya badeyo katubifune mbujivu. Polisi yeka wempe kuta bafumbo kuli Abdul Said ni mchale Aminda Said ngano bafuna nukisipa mwala wawe. Namu Aisha kunjeriga mkwani na kutano. Wamu lango kuta ya ya. Kwa shita Bina ibade mshinyi zoni. Ewa ise wano. Abdul Said ategeza polisi nti umano na itiza. Okubani ndalo irango hiduwa bada kumawaka. Ngatamu sangu kusoro kumisiba kunjegere. Singa na kwe bati kukwana ya nyumba umana kulaba. Ya tu semu sindi. Paka na mkobo umana. Na tuka paka na ingira kuneba ya nyumba ya nemba bebati. Asula na kusatu. Tuwabula kumulaka. Na kupiri. Ulusi zogenda. Ulusaka wali kuneba wali alikutiti.
zokota nzone tamu kwa kata. Ayonge dengu umano na mazika tiyomaka mulamba, ngatasuma ulukula school fees. Yee, teyasu umaka kuna teyasu. Mama wa lidida, mama wa zayada. Mama we, anyoge ya nimu chuba. Anyoze, kwa 2007 kaka sawa, zi ulima vana. Wabula yongwana namu Aisha, nga mazika gamu itamu awakayinzi yaba sadebe, nga gamu ntipulaba daku munga chitamu pisa waya, ilanga razine nkofo, ibi ya mtisipa waku mkono. Leje ya nsumuru dewa no yaba debi nikana gama atino paka ino wike jota gina pisu mulu la yo. Razine nkofo za achi yetu. Abana banogena nga bayisibwa bwe bati kye kituviiriddeko abaana okubasanga mu nnyumba ezaalekebwawo abantu olw'amazzi ng'abaana babattiddwa abazadde nga bano abakola ebintu bino era ne bannayuganda bonna abaliwo nti omwana ng'ono bw'aba atuuse mu mbeera bw'eti tumuteeka ku njegere akola ku nsonga z'abaana ku poliisi kampejo nopola okulabako avumidde ekikolwa kino era n'agamba nti bano bagenda kukulwako omusango okutulugunya omwana ekikolwa kye bakoze ekibi nnyo nkubirira abazadde eyo bw'oba ofunye omwana oba alina ekizibu at least muleete ku poliisi ffe twogere naye. Mayengo Josepho ne Katongole Godfrey bakusakidde guli ino Rawkede TV. You come out. Ebyo nno byebibadde bwayise naye tukukubiriza nti naawe w'obeera bw'olaba abazadde abatulugunya omwana mu ngeri eyo tegeeza ku poliisi ebagombemu obwala basobole ate okuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka kubanga abaana balina eddembe ng'abantu abalala. Katumulimu ate tudde n'amalala mulimu ne gano.